Emitima jonge doko wa nikabatuza wako wagenzi wakutake luzira. Ate sentiwa wa Joseph Tom Sange waka wanga mude. Ngomu kaka asa ni wasa jamalava waine ya papitano kutaka lino. Elanti ye mwete kifokoza ni government mukoti. Singa watuza wa nawa mkuzizi takali ya we. Elimu kutaka wasa jamalava liaina kevya palisa angiwa mpanda piero. Nga sentiwa na yoga edemulu chiku. Weta ya mne rodi meri ya suru kwa go. Wawada genzi yo kulambula kubatuze. Ina poroti yezo ziriwe ziriwa no. Ezigandi bokuvanti zezaba sajja balava empapulezira ko bananye meta kaline liba sajja balava zikwasidwa rodi meya lukwago ayongera kuzetegereza lukwaga lagide bakanza lokulifatu manayigaga nejo je William Kajubi okwongera okulondola ensonga eno kanso bwenebe tudde olwalirira kanso bade ino kutula nga tuleta proposals nti abantu abalumbibwa amazzi bayambiddwa batya Echo kache tuino kola kola. So sinti bagobe duwa batia. Aha. Bayambi duwa batia. Echo kache tuino kusali na magezi. Lukwa gasubizo kuruwa nila watu zena ategeza. Antibasaje wala bono. Yandi banga yagala kuba nyakabunyazi. Etaka lino kwemuri. Njagala mchitege. Dia Kampala District Land Board. Ndoza onaleboka bazukuruka ya Kibagambu. Dia Kampala District Land Board. Ekitongole ekiri mu KCCA Buganda Land Board egamba tetaka lino lyayo ate KCCA neye yavayo neye wabantu ebyapa nerizinga ettaka lino we president we gwango gamba muveewo abantu abali mu mitwalo ne mitwalo ate omuntu omu avayo na gamba atya nzinza onjagalawo nja kudiringa wali president zentula wali president nga echo kikozesewa ba mafia abagala okuvunika government yo nabakulembeza bekyalo nga ogeza chairman wa fwe kyalo kino Tom Sange Joseph ogeza nga Mr. Okwera councilor wa LC5 yo yona bya bulimba nze sikola mu ministry of land ate sigaba byapa sina bwensobola kukakasa ekyapa ekifu nekiramu Joel Mukera yakusakide kuleno ku Rabu Kennedy TV